bitongole bya government ogira kusanga nyindo chokazukazi ni mpavu zizidiyo nenga tuina mawanga mani nyakale mu Uganda nyo katabantu banye balina obulumi katugwa fite chatamanyi semayo bakimanyi no kimanyi naye nze ngawe nagamba nti eri opinion ye nga yomuntu ekikulu kiri nti alumbye president w'abantu president w'abantu si yalwana abantu abamukkiririza bebali mu kulwana kwana ekyali kintuuse ku ng'omuntu yes abantu abantu bali mu kulwana entalo ze kiba kitegeeza gravity alina okudda ku drawing board bwango mutasobola okuripotinga video yo neevaayo kiba kitegeeza ne channel yasobola okuripotinga neevaayo naye esobola ovaayo bwebanga channel yasobola okuvaayo gravity ng'omuntu nga video ku channel yalina video bbiri ekyasinze okulabibwa okitegeera ezina mileage nyingi nyo ku channel ye kiba kitegeeza ki wekinaava ku social media kijja kudda muntu we wa bulijjo wekinadda muntu we kijja mulumba ku stage wekinaava mulumba ku stage kijja mulumba music we kijja mulumba mu nsawo ye kijja mutani ku mulumba ku stage omanyi mulimu abantu abamu ng'ozimba ennyumba n'olowooza tino omaze ne abantu mu Uganda bali babaddeko n'ebintu nebigwawo nebigwawo mu dakikajo kali bilioni 13 ze zisumbwa gravity tuwa ekintu kirala ne bannayuganda balina okukitegeera nti gravity atega makubo ya atega makubo takumia babu wazira kwa zisa babu wine okufuna sendi okufuna sendi ooo oh. Senga kena kumacha na avuma babu wine na yomura babu wine na avuma bana babu wine na avuma mchana babu wine familia babu wine au nange muamba lida gravity posi wana jila bie yo na ingina gamba nyimbazi wale nyimbazi ya damu gravity za babu wine za ya damu yes estanyuma ebe na bili musiko mshagira bili musiko nti olutalo wa music na hiyo hata chaira bide nti ori kwa alumba tachari mkaliba za music aina chitiwe chimutambuli lako echidala esazi na mu Beft Awards abira mu awards za mani abira ku CNN abira kuto mtu aina ainzo mwe jimba muko ainzo mwe kanakana ko ya president wa nigi na edikenzo mwishitikira na yenga wafisa chaino kumanya nti olutalo abantu bachamula bida music uli president bachamula bila mu music kati yori olutalo ndo nzo kupanga musical because byakola bikirizwa mu music